Ebitangaza byange bindaga nti ekiri e Kalangala birungi si birungi. Nze neebaza ssaawa 9 ogw'ekiro nga nkola research tuyimiridde tutya nga pate ya NRM mu kalulu ak'okuddamu okulonda omubaka omukyalo wa disitulikiti y'e Kalangala. Naye mukwano Honorable Aida nawuliddewo abakugamba akalulu wakamaze dda oyo Nampala si w'e Kalangala. Maama wange towuliriza baakajajjatta. Njagala okole finishing ngeri machuwa. Tebakulimba omuntu eyafudde. Famire ye ne bwereetaani. Mukwana abalonzi gwe bagenda naye. Abantu bulijjo bafudde ba MP bafudde ne baleeta abaana baabwe ng'omwana ava mu America n'olulimi lw'omu kitundu talumanyi. Abantu ne bamuwa lwamuzadde. Akalulu okalimu direct. Nawona lebwere Nakimuli. Tokalimu na Nampala. Akalulu okalimu na mufu. Mukwana ebbanga lyonna abafu bawangula abalamu. Abafu tebawangudde balamu mu by election basula jjinja. Nkwegayiridde bwegayirizi kino nkikugamba ng'omukyala akulumirirwa kuwozza ovuganya. Towuliriza bakubi bangalo simanya political analyst. President Museveni awangazizza obuyinza bwe kubanga tamala gawuliza sima political analyst wannakaku. Asoma obupande n'abusoma. Nkubuulireko bbeeyi ya birime yafa Honorable Namaganda. Veronica ne bamuwa ebisanja n'ebisanja ng'abirira ku bbeeyi ya birime. Honorable Fortunate ekyotera maama tasobya tagambwako lwa maama w'ekitovu Mwokairo. Akyamulirako ebisanja omufu. Omufu mukalulu omumanyi mukwano. Ate naddala oyo omukyala eyafiira mu mbeera nti oba yafiira mu bya kikyala agenze mu ddwaliro mukazi wattu ye yeetutte bamulongoosezza biganye. Mukwano nakubidde abantu abawera 15 amasimu nkubuulira amazima ebintu birungi si birungi yongeramu amaanyi. Abantu omufu afuna sympathy kati ate oyo jjukira nti waliwo nakiri embeera mwe yafiira. Ate abo abafu ababuvudde kibwatukira simanya za accident. Omulonzi oyo gw'olaba muzibu. Mbadde nkusaba va mu kalulu ak'okumenya amatabi ne banyeenya amatabi ge bambenye ku miti bivulu bidongo genda ku mu kalulu akayita wansi nga musisi. Abalunnyanja nkubuulire baali bakalaerani. Oyinza okwogera byonna ku Nampala naye nga bo balaba Hereni ne t-shirt bamobilize bwe baba banoonya akalulu bambala za Hereni. Nkubuulire sympathy eri mu kalulu k'omubaka aba afiiridde mu ntebe neyali tamuwagira aba amuwagira. Nze nalabye dde wano ba minisita ab'enjawulo nga babagamba ye bannange mugende Kalangala mwe abamu nga bajjayo n'obutambaala ne bakaaba bajjukidde Hereni. Fulaga beera bamuwagira ow'enaluma naye balimu eri sympathy ate kwoli eyafa. BMP babayise dda abali ku Buganda ko kasi bannange mugende Kalangala muyambe buli muntu yeebuzaabuza bwebuzaabuza. Nze omuntu nsaba kumusonyiwa kubanga ndabye bagundi bange bamobilize bangi ne ku ttiimu Namere ku mukutu olwo lyonna obwedda muyomba leero mukedde kuyomba nti Honorable Namere lwaki tuli Kalangala lwaki tosse kutuwa ku vibe. Bannange mbabuulira amata gange gayiika. Maama wange yafa ndi muto. Buli bwendaba omukazi afudde n'aleka abaana. Bannange eyebeera tekiniko knockout. Nnyinza okuba nga sirina maanyi na bugumu bunaayimirira Kalangala ntunuze emmundu mu famire ya Hereni Nakimuli. Oli gwe baaleeta oba byavaawa oba simanya byabadde bitya oyo gwe baawaayo nga famire. Nalowoozezza okugenda nninnya ekidyeri ekyatambuza omulambo gwa Hereni. Nze nkirinnye nga nkizza Kalangala ng'ekintutte kutunuza mundu mu famire ya Hereni na candidate gwe baleese nennemererwa. Ekyo nsaba munsonyiwe mikwano ndigumite. Nze Commander 001 NRM stock empya naye kuno nafuuse ettumite ku nsonga eyo. Ku nsonga ya Hereni Nakimuli mikwano nafuuse ettumite. Omutima gwange mulwadde nnyo eri omukyala afudde n'aleka omwana omuto. Olina kirina ekkoona we kinteeka nga nzibu nnyo sejjajje kunnyonnyola. N'olwekyo abawagizi bange nalabye batiimu Namere bannange mbeegayiridde temuntwala bubi era candidate waffe mumulwaneko mumuyambe. My sister Aida, you know I love you. Ne mu kalulu president yankubira nansaba essimu yo nenjimuwa era naawe nenkukubira. Abantu bakuba bannaabwe ebikono naye nagiwaayo naawe ne sikulinaako buzibu. Naye maama nsaba onsonyiwe. Ekigambo kya Hereni kyangejjako ntuula nnyo mu editi yaakyo mukwano.
bwenzijukira omwana we nga bamuleeta mu parliament nga bambi ayambadde akakaaya ka uniform k'essomero ng'ekimuleesezza njole ya maama we eri wali. Nedda mukwano. Nyinza obutasobola kujja kutunuza mundu mu Nampala gwe baleese gwe famire ye gwe yaleese. Simumanyi, nyinza n'okuba saagala kumumanya naye nyinza obutasobola kumutunuzaamu mundu nti nnoonya kalulu. Ekyo munsonyiwe, it is a personal challenge. Munsonyiwe naye nga sirina buzibu ku candidate ababadde bayomba twetaaga vayibuyo weyita wa stock ompya nga tonnajja tewali nsonga ndala mikwano. Ensonga eri emu, enfa ya Helen. Singa Helen abadde mulamu nga Aida yamutwala mu kooti nti oba bino ebyokubba obululu simanya biki n'amugjayo. Singa natuuka dda, singa nkanoonya n'okusinga Aida akaba election naye ekigambo Helen enfa gye yafaamu afiiridde mu nsonga za kikyala, afudde kibwatukira, alese omwana omuto. Nze nakubidde abakazi be nekakasiza ddala. Saagala bogeranye n'abakyala bange president yali yankwasa nga babagoba ku ttaka ery'ebinazi. Ne tubayamba Nampalooya we Madamu Kichoncho n'atuwa Honorable Keke ne tubayamba. Nabakubidde bakyala beenaabwe mwera bagyagala. Naye ng'era owulira boogeza ebirimi nti ate munnange nga bw'omanyi oli muzadde munnaffe yafiirwa omwana kati ono gwe yatuwadde ate tulaba kijja kulabika bubi obutamuwa. Bannange sympathy ebeera ku mubaka afudde nga mubaka. Era nja kusaba mukwano ekisooka onsonyiwe. Si nti nalemereddwa mu bubi. Naye abamanyi bamanyi nti nina ekiwundu kyange ng'omuntu ku muzadde afudde nga mukyala nga muto n'aleka abaana nga bato. Ekyokubiri vayibu yo naali gireese. Naye munnange bwe bityo bwe bazze naye osobolera ddala okuwangula Aida. Tawuliriza muntu akugamba nti Nampala talina mukwana akalulu okalimu na mufu. Akalulu okalimu na Helen Nakimuli. Genda make a case. Make a case for your candidates. Yogera n'abakyala abo abakulu. Va mu bivulu, va mu bakozesa drive sike kalulu. Nange nazikola but 2 weeks to the election nemmanya nti obudde bwazo buweddewo. Nenzikirira mu kalulu akatambulira mu ttaka akalinga empewo. Mukwano ke kalulu ko boogendamu.